Tulina ekintu kye tuyisaako amaaso, eh? Omwana omuwala yandikuumye atya engalo ze oba enjala n'enjala nga nnyonjo, kuba engalo zino ze zinaaba ebitundu byaffe ebisinga ku mubiri? Byonna ebyekyama. Yes, okusinga. Naye obuwanvu, waliwo batugamba noba n'enjala nga mpanvu, eh, omuntu n'akubuuza, "Onaaba otya?" Kati ffe olwokuba nga tetwagala tugambako abaana abawala, ogamba engalo, enjala zitakula butakuzi, mbadde mmanyi naabayo bunaabi naabi batu, naye nga Ekireetesa enjala okuba nga ozisala, katugambe essaawa zino buli lwenkwata ebintu bino wansi, ettaka liyingira mu njala. Kati ekibuzo kiri nti osobola okuba nga onaabye ettaka ng'obuwuka bukyalimu, kyova olaba onaaba na sabbuuni. Bw'oba olina enjala empanvu, funa akasenya akaba extra ng'okakutisa mu njala ne sabbuuni, obuwuka bufe. Naye nga bw'ogambye nti twetakula emibiri, buli lwe weetakula bukyafu nga bugenda mu njala. Kati enjala zino ze zigenda okutawaaza ng'omwana omuwala, naye tetukusuubira kubanga weetoga munda wansi eyo. So biyinza okuba nga obukyafu tebugenzeemu, naye onaabye n'otukula. Kati obukyafu lwaki babugamba nti bubi? Tebukwata ku njala zo. Enjala zino bw'oba weetakudde, bw'oba okoze namba 2 n'otanaaba mu ngalo, bw'okola namba 1 oba ne weesiimuula, obuwuka bugendamu. Ye gwe omuntu omu agenda ogenda mu ffumbiro otukamulira obutunda, otufumbira ne sinatukamulira, oli mutusiimulira giraasi bwe Tusalira tugenda ebirungo onywera. By'omunva. Oli mu kusala ebirungo by'omuva nno twandibifumba, oli mu kusalaasala fruits. Tuzirya. Kati enjala ziriwo eziti, osiba weetakula, osiba okola ki, byonna byonna.